Kano ka video kagende eriba na Uganda mwenna abaagala okujira ku mulimu gwa taxi driving. Taxi driving, ekibuzo kiri nti, why are Ugandans running away from taxi driving jobs and seeking solace in other jobs here in Middle East countries? Lwaki bana Uganda badduka mulimu guno nga baguvaamu, nga bajoininga emirimu emirala egiriwo wano mu Middle East? Yensonga endese. So that gwale Uganda solo kumanya challenges zoinzo kumitinga mulimu. Of course, buli mulimu gwina challenges. Ne oba taxi driver ngoli Uganda, oyine bikusomoza nga gwo omuntu mu mulimu ogwo. So, nze company kyeta sobola kugamba, kyenjo kugamba. I know it is bitter truth. I'm not discouraging you, but I'm telling you the real truth. Osobola okujja ngo we planinze bulungi, omanyi nti okay, nja kusanga ekizibu ekinebwa ekiti, ne nsobola kivunuka bwenti. Kugamba siku kweka mazima olw'okuba baagala kufiringisa bulungi, ate otukeno ng'olaba ebintu biri challenging. Kale, ensonga esooka lwaki bannayuganda badduka mulimu guno ya road fines. Atazitegeera ze ziriwa. Ze fine ze bakukuba oba ezikukubwa ku luguudo ng'okoze ensobi. Nsobi kikaaki? Oyinza okubanga, for example, okoze U-turn w'otalina gikolera. Wano waliwo kamera, waliwo n'obuuma babuyita radars. Kugamba ebyo byonna biriwo okutunuulira abavuzi b'emmotoka bavuga batya. Era kamera zijja kukapcharinga ekifaananyi bakukube fine. Oyinza okwebuuza nti bammanya batya ndi yenze? Emmotoka eriko number plate. Era nga bajja kumanya nti number plate eno emmotoka zonna ziregistered. Taxi eba ya company. Nga onalaba Uber Uganda oba Taxify. Nti ne bw'oba okoze ensobi omuntu ataliwo butwazi nti enamba ya gundi eri bweti ne bweti. Oba helmet yabaddeko enamba bweti ne bweti. Kati bw'oba manya nti ha, oyo Ronald yavuga emmotoka eyo. Nga bakutereka wali mu bitabo. Kiba kitya ekya fine? Nti oyinza okuba maybe okoze U-turn nga bwe nkugambye bw'otalina gikolera. Oba you have overspeed, okoze overspeeding, woyina okuvuga empola ng'ovuzeewo nnyo, eyo fine. Ate ne woyina okuvuga ennyo bw'ovugawo empola, eba fine. Waliwo zi highway, ne bagamba nti wano highway emmotoka erina okuba mu 18 oba 16, kati gwe n'ojja nga wevugisa mpola bakukuba fine kubanga osobola okukozesa abavuzi b'emmotoka abalala ensobi, eba fine. What happens nga bakukubye fine? Basindikira kampani yo message eginotifying nti emmotoka enamba bweti ne bweti tugikubye fine ku lw'ensonga bweziti ne bweti, era nga fine ya sente bweziti. Kati kampani yo of course wagamba nti emmotoka ya namba bweti ne bweti, emanyani avuga emmotoka ya namba bwetyo? Era omusala gwo bwe gujja nga batoolako sente zaabwe nga basasula fine, period. Ekyo kireetedde bannaffe okuba nti kugamba kuba kunyigirizibwa kwa maanyi, era kiretedde bannaffe okuba nti badduka mulimu ogwo. Kubanga oluusi oyinza okuba maybe oli ku overspeeding, osobola okunona kasitoma omulala okole kasente akawerako. Naye ate mu mbeera bwetyo n'okola ensobi kampani tebimanyi ejja kukusasuza. Ensonga eyokubiri yeya, it is hard to meet the set target. Kitegeeza ki? Wano nabagambye nti omulimu guno guli commission based oba gwa commission. Kati bayinza okugamba nti sente entini z'olina okukola bulina kuba bukadde 6, nabulabako mu Abu Dhabi nti obukadde 6 bw'olina okuleeta nga minimum ekitono ennyo obukadde 6 omwezi. Wabula oluusi bigaana, ngawe mubimanyi nti kampani za taxi tebeeremu oba 2, kampani nyingi, so competition ya maanyi. Weesanga nti tosobodde kukola bukadde 6 mu mwezi. Kati bw'obanga olemereddwa okukola sente zaabwe nga bwe bazeetaaga, oluusi kibaleetera okuba nti tebajja kuriniwinga contract yo oba ki kyonna kyonna. Okakana okwesanga ng'omuntu omulimu ogwo aguvuddemu. Obukadde 6 si kintu kya kuzannya oba okoledde ddala. Badriver bakola essaawa 18, abamu essaawa 15. Omuntu avuga emmotoka emisana wonna ku bugumulya wano, n'avuga emmotoka emisana wonna, tafunye na budde bulya mmere, tafunye budde bunywa chai paka lweggulu, nawo omulamu kati nyawo aye n'ekiro kyonna kyonna n'abantu avuga mmotoka okukakkana ng'ate n'akasente afunye katono.
obo lusi nga target jebamu gambe yobu kade mukaga nga taji miti nze okukakana ngo ya pondo singa avude mulimu maybe necho kubanti yecha wabwe chai na guvamu ensonga yokusatu ya tebaba sasula abamu overtime overtime yeriwa government ya setting ya Middle East over ya UAE ya setting okubanti over standard time y'omuntu akola eina kuba ya 9 hours naye companies zino zitukozesa sawa 12 13 14 baba bateesa nawo okubanti balina okukwongera mu sente era ne government oba mateeka agafuga wano gagamba nti singa okola overtime n'osuka mu sawa 9 ezikulagaani de okola company eina kusasula extra hours ezo wabula wano companies nyingi zitagoberi ya mateka iloja kwesa nga ni company yo air taxi ya kukozesa ni inga tekusasudu overtime okakana ngochivu demu ngomulimu ogwe tamidwa nochivamu ononyeko kumilimu eji kufavoringa imagine omuntu ngokole sawa 18 16 webaka kesa wabili nodamu nozukuka nodamu novuge motoka tokola kwa exercise okulia kwa bulumi okunywa wadde amazzi kya buli kimu kya bulumi omulimbwe gutobe gukutama n'okivaamu ekirala bana abantu kampani ezimu zikusasuza emergency leave atamanyi emergency leave yeriwa emergency leave for example olwazizza omwana abazadde oba ofiriddwa oluso inzo gamba, kansabe company enzikirize nsobolo gendo wa nzikeko omuntu wange. Oba kansabe company enzikirize nsobolo kubanga ngenda okujjanjaba ko omuntu wange. Company zeno, kati ezimu zengamba eza taxi driving. Bakujjako dira mulukumi, mchikumi, okubanti bakuwa emergency leave. Atamanyi dira mulukumi mchikumi kakakadeka mwe mitwalo 10 eje Uganda. Baku gamba ntife tusasule zino ogende mu emergency leave. Kwe gamba, babangaba gamba nti oba ingiri demu bude, babatabade plani nze okukuta. Ochilaba, jukida baku gamba nti baino kuwa annual leave. Oba baino kuwa leave ngomazemi yake ebiri. Na ye ebizibu nga umanyi nti biote tebimanyi bya myaka ebiri. Osobola funa ekizibu. Nga wakakola ke miezi mukaga. Osobola funa ekizibu ewaka nga wakakola ke miezi mwenda. Nga chukweta gisoduke yoko otereze chiriyo chona. Ni kampani zino ezimwe za taxi zija kukujja ko sente. Olokuba nti zigenda kukirizo gende. Imagine, ngenda waka. Ato ngambe nti leta akakade kamu tukukirizo gende. Obanga nemesa, obange yante kambu wambe. Echilete yaba nafa wamo gamba guno mulimu. Angute ngende nkole omulimu omulala ensonga endala this job is stressing ovumi waba customer obwana obuto walmanyi wano waliwo abantu waliwo abaana abatuze ba wana bamunga tebaba kuza obampiso bachi abana wano tebaba kuba bana kati omwana ja kwesanga nti alinga walabe ko mwana omuto nenga akudumira ngo omuntu omukulu Yanguwa. Ulusi no kukambwa ile kubo gugoleda. Imagine, umwano mtona abo gugoleda nga umwami oba mchala, avuga taxi, uwe miaka ana atano, nga ina kubo majajawi. Ninga mbogoli yanga kanda kato. Katuwesa ngolusi nti, awamu tebasobola kuchigumi ikirizecho, empisa ba customer muji baba isamu. Kwe gamba, ulu ba customer bajia na kukambwa lia na kufuma na kolachi. Jukira on top of that maybe oine bizibu bye waka kokakananga buli omulimu gukutame gukutuse pressure banyingi nokakananga oguvako nogamba kangende nonye ku mirimu emirala egisobolo okuba nti jikakanya omwoyo gwange ne guba nti sivumwa sikola kino koga sijolongebwa ebintu bwe bityo waliwo omuna Uganda omu yali mukwano gwange yavuga omwana omutuze wa wano bwamuvuga namutusa jaino genda omwana nga talina sente completely nenga imagine
omuvugi de wantu yetaga okusasula emitwalo nga abiri n'atuka na gata ina sente kono nti omanyi kubira tatawo ajje wana asasule omwana yakambuwala nenga mwana muto teenager miaka 14-15 omanyi na obavubuka miaka bwejityo omwana nawandulira ono gai amalusu mu face wabula gai ngawe mumbanya ebintu bya wano nti abatuze ba wano baba wekitibwa kya manyi nti tomalaga mukuba era yagenda bugenzi nga amutwala ku police amuvuga paka ku police upolisi okusanga nti ono mwana mwana wa munene era kyali kintu kimu we bakubira tatawe yagamba mu mwesente wa driver agende ne jukira omuntu akuwandulira amalusu ne just bakusasude busasuzi sente ogende osigadde mu kiri ekikukoleddwa tebetonze tebakoze eki mu mwesente agende ne bobera gwe wadde bakuwadde sente ogenda mbutufu ogamba mulimu guno ogenda mulimu nyivu ogenda olowooza ebirowoozo bingi oyisiddwamu amaaso ate bakulaze nti tebakwetondedde okakana ng'omulimu ogwetamiddwa eno ebyebyo bw'oba ojjira ku guno omulimu obadde olina obuvunaanyizibwa bwo okumanya challenges z'oyinza okumiitinga mu mulimu kwegamba togwa mu bintu aye n'ogamba tebaŋŋamba baalunsuulamu bwe bityo musibe bulungi musule bulungi mukama akuume.